ulira olukwe sinzigu ampuliriza olukwe sinzigu okuwamba mwami Museveni ebintu bino biringe byolusago niye bo onobanga obigoberedde mukwano gwanga ampuliriza ogenda kubanga otegera olunaku olwalero kiki kye tuwogerako amawulire gafulumye onaku olweggulo agentiisa ennyo nga amagye ga Uganda abasoba mu 1037 nga zembuyaga ezikunta nga battiddwa kati wulira ebikankana bye nkuleetedde oli ku AKTV nange AK Master okubeera nga ntaddeko galubindi n'okukubira torch tusaabale oluwogoto lwa waaka kakati mukwano gwange ampuliriza n'obombe fukansooke nkusaba evidiyo eno ogimpere ekigalo ompyo subscribinge ku channel yaffe okone ne kade olwo buli vidiyo gye tuteekayo ejja kubeera nga tekusubwa ampuliriza kakati nze ntandise katuyingire waakoono yennyininyini omutegere mbulambirira kubanga amawulire gazoona ku lwajjo naye nga tegannaba kubeera nga gakakasibwa omwogezi w'amagye Brigadier General Felix Kulaigye yatuukiriddwa era n'abuuzibwa ku nsonga eno kakati ekyabaddewo eggwanga erya Somalia Uganda yasindikayo amagye nga kigambibwa nti gano gakuuma ddembe era gye buvuddeko emabegako awo waliwo omu ku bannaabwe eyeesulamu akambayaaya n'abakuba amasasi agabattirawo abantu abawerako nga 3 abasirikale era ono yakwatibwa kakati ono bwe byaggwa ebyo waliwo akatambi akayitingana kano kaaviirako n'omusajja eyali amanyiddwa nga Bobi Yanga okubeera nga yasibwa akatambi kano kaali kagamba nti abasajja baali babanja ebbanga eriwerako nga tebasasulwa kakati akatambi kano kigamba nti waliwo eyakasharinga ku mutimbagano bwatyo ne Bobi Yanga n'akasharinga kakati kano ne kamuzalira ebitukula maka ebyazalira ku nsiko ogenda kakananga naye atwaliddwa mu kolokonyo era yakayimbulwa kakati mukwano gwange ampuliriza bye badde bikyalibwa ebityo amawulire galabiseewo olunaku olwajjo nga kigambibwa nti abayeekera ba Alishababu nti bano baguikiriza amagye amakuumaddembe jjukira amagye gano agaliyo si ga Uganda yokka mulimu Kenya mulimu Burundi mulimu aga Somalia yennyininyini n'amawanga amalala agaasala okubeera okugenda nga gakuuma eddembe mu kitundu kino ekye Somalia ampuliriza kati wulira olunaku lwabadde lwaggulo abasajja bano aba UPDF bwe bati ne bagwa mu ambush era okugenda okkakkananga bano abawera 1037 nga bafiiriddewo wabula amawulire amalala gagamba nti 1035 be baafudde kyokka ng'ate ettoto yaabwe bonna wamu abaagudde ku njega eno baabadde 2075 be bagudde mu ambush ogenda okkakkananga 1037 wakati wa 1375 kubanga amawulire gajja ga njawulo okusinziira ku soosi ez'enjawulo nga be bafudde era baafiiriddewo mbulaga okusinziira ku Brigadier General Felix Kulaigye onoono nga ye mwogezi w'amagye aga UPDF agamba nti kituufu balumbiddwa kampu yaabwe yalumbiddwa e Somalia naye yabadde tanaba kubeera ng'akakasa omuwendo omutuufu ogw'abasirikale ababadde bafudde kakati ono ng'agamba nti Alishabab eteekwa okubanga yakoze obulumbaganyi buno wabula yabadde tanaba kubeera ng'akikakasa naye Alishabab bo nga bo bavuddeyo ne beewaana bulungi nnyo ne bagamba nti ffe tubasekudde ffe tubakubye teri muntu mulala n'omu abakubye ffe ababakubye era ffe ababasse nga bino byonna byabadde mu kitundu kimanyiddwa nga Buramalal ekitundu kimanyiddwa nga Buramalal kilomitas 13 okuva mu kibuga ekikulu ekimanyiddwa nga Mogadishu kakati wano si wala nnyo n'ekibuga ekikulu ekye Mogadishu kilomitas 13 ziri mu miles nga 9 plus wala naye nga si wala nnyo tuyinza okugeraageranya nti okuvanga e Kampala n'okuyisaako e Masaka katono nnyo ebintu bino byabadde abasajja bano bwe bakubidde UPDF okugira okubamalawo obumazi era kigambo nti abagendedde ku bisago babadde basukka mu 10 ataasobola otaasibwa nga yali ku mimwa wabula guno si gwe mulundi ogusoose abasirikale ba UPDF okufiira mu ggwanga erya Somalia kitalo nnyo kitalo ddala kubanga abasajja bano ba Alishabab bavuddeyo ne beewaana ne bagamba nti takfir tukubye ba takfir militants tubasse abatakkiriza
oyinza okuga nti abatakkiriza takfir oyinza okuga nti bakafiri bwoba okitegeera oyinza okisuusa bwotyo mu kukinnyonnyola omuntu n'akitegeera kubanga kino kigambo kya luwarabu takfir kiyinza okubeera nga kitegeeza nga bakafiri oba abantu abatakkiriza abatalina ddiini kakati bano ba al shababu kigamba nti beewaanye ne bagamba nti tubakubye takfir militants fe tubakubye abasajja 137 baafiiriddewo ng'okufa kukyagenda mu maaso naddala okwo okw'emmundu mu bannayuganda mukwano gwange ampuliriza ebintu bino bikweraliikiriza ne bikuteeka ku bunkenke ekisinga okubeera nga kyebuuzibwa lwaki abasajja bano bwe baalumbye e Somalia baalumbye UPDF kyokka ng'ate ekikwewunyisa UPDF si be baliyo bokka nkugambye nti waliyo amagye aga Burundi waliyo amagye ag'e Kenya waliyo ag'e Somalia yennyininnyini n'amagye amalala gaatwalibwa okukuuma eddembe kakati lwaki aga UPDF ge gaalumbiddwa gokka kubanga oyinza okuba mu ttooki naawe nooga ntuliyo bangi nnyo buli nsi yaleeta abakuumi era balina beesi yaabwe kwe basinzira oba olwawo ne bakwataganya emirimu ne bakwasaganya emirimu egyo y'okkuuma eddembe mu Somalia naye kakati ekibuuzo kigamba lwaki bano aba al shababu bwe basaze okukola obulumbaganyi baabukoze ku magye gaffe ga Uganda ekibuuzo kinene nnyo osobola okukigaziya ne weebuuza wadde nga ansi esobola okkubulanga nze kubanga otuula wansi noga nti lwaki UPDF yokka kubanga si eriyo yokka era kampu ya UC eriyo yokka kampu eyaffe yeyabadde ewantu awangwewo okulumba oba UPDF yeesinga okujujubya abasajja bano nga gye balinako ekiruyi ennyo ampuliriza bano bannayuganda be bafiiridde Somalia era bano bannayuganda be baasigadde ku bisago ekikumi n'okusoba baasigadde ku bisago amaziga mangi twalabako okukaawo era nga emirambo gitusibwa ku kisawe entebe egy'amagye ga UPDF agaali gatiddwe Somalia emiranga ne gibaawo naye ekisinga okubeera nga kyennyamiza nti e Somalia tufunayo ki ekyo kibuuzo e Somalia tufunayo ki bwe tuba tetugenzeyo okukuuma mirembe tufunayo ki emirembe egyo ne tugikuuma e Uganda juga nti bannayuganda tebajja kubeera nga batibwa ne tukuuma borders zaffe ngaffe e Uganda ne twesonyiwa ebintu ebyokutwalayo bannayuganda kubanga bafa yes ensi egula mirambo atera omusirikale alina kubeera ng'agenda mu lutalo era olutalo luliwo okufa n'okuwona naye lwaki si lwaffe lwawano lwaki tugenda eri okubeera nga mukwano gwange ampuliriza gye tunaawuuze okufa kwaffe oba olyo nitufiirwa obulamu bwaffe nga tusobola okubeera nga twekuumira wano oba oli abantu baffe ne batafa yes tusobola okubeera nga tufunamu kubanga mu regioni eno ffe tusinga okubeera nga tukwasaganya embeera eyo naye ekyebuuzibwa bwe tukivaamu ne tubeerako ng'amawanga amalala nga galina emirembe naye nga tegagenda nnyo mu bintu saaki mbukuumakuuma eyo kuumakuuma kale 137 mukwano gwange mpuliza balusuddemu akaba baakubiddwa ekikumi n'okusoba ne basigadde nga bafumbya miyagi oba oliawo kale gwali ku AKTV n'obumbe vidiyo njimpeera ekigalo ompyo subscribing okone ne kade ogende munane ku YouTube otekemu Bugawudu Films otekemu ekitibwagamba ekitibwa akatuubagiro olujja kuba olaba waaka ayitibwa akatuubagiro firimu eno ya butundutundu ekusanyibwa abasajja bakuzanyira akasale ku Top TV togisubwa eyigiriza esanyusa teka ku bunkenke ate nga tesosola mukulu na mutonze ekemasa kula AKTV News akumata 10 mpeera bye.